ngebule ennaku nnya Uganda etuke ku meefuga ag'emyaka ataano. Minisita w'ebyamawulire atutegeezezza nti ku lw'okubirirwa ssabbiiti ejja, ekifo kino kigenda kuba kiwedde bulungi. Actually, what's remaining is the removal of the debris. Otherwise, everything else is ready. Ebyokwerinda nabyo biri gguluggulu. Ekifo kino kizimbiddwa ku mutindo gw'ensi yonna nga bateereddwa obutebe wakutuuza abantu 15,000 n'omusobyo. Tuyinza kufuna abantu nga 10,000 n'obusobo mu mwate bajja kufitinga. Ekifo kino kyawuddwamu emirundi egiwerako, omuli awanaatuula abagenyi abayite, abakulembeze b'amawanga nga bakutuula mu weema eyeetooloddwa kala za bendera ya Uganda. Ku mulundi guno obutafaananako ekya bulijjo, abantu abaliko obulemu baweereddwa ekifo eky'enjawulo we banaatuula. Omu ku bakungu abakwata kontrakiti ezimba ekifo kino agamba nti omulimu guno ogumazeewo obuwumbi 8 bagukutte kannabwala. Kutandika twali nga tulowooza tetuyinza kutagumala. Naye twasala amagezi ne tukola ekiro n'emisana, tubadde n'ebitundu bibiri, ekikola emisana n'ekikola ekiro. Ekibuga Kampala okutwaliza awamu kyonna kiyoyote okusobola okutuukana n'omukolo. Abubakari Serunyigo, NTV, akawungeezi.